Kumpa budde obumala kubanga kano akantu Kati lwaki okitaddeko? Ku Konde Villa. Konde Villa is a tour and travel company. Leero tuguddewo emiryango gyaffe, ate nga tuyita buli Munnayuganda yenna ayagala okulambula n'alabako ku bulungi bw'e Uganda, especially the wildlife. Remember, tuyina the big five. These are the big fives: lions, elephant, rhinos, and everything you can imagine in the park. So nolwekyo Konde Villa basazeewo babagulirewo emiryango gyabwe. Ayagala okugenda ku Christmas holiday ne family, ayagala okucelebrating a birthday, ayagala okugenda ku honeymoon, temuddamu okwetawaanya nga mugenda Maldives. Konde Villa eyinza okukolera package ennungi neba ng'ekutuusaayo mu mirembe. Sometimes oyinza okufuna chance Konde Villa nekutwala nga ne Judith Heard akuwerekeddeko. Also Konde Villas, Konde Villa has a also Konde Villa erina Forex Academy. Forex Academy kitegeeza ki? That means bw'ojja ku Konde Villa ng'oyagala kuyiga trade forex, baba balina omuntu agenda okuyigiriza n'otandika okucakala, ate nga bw'ojja n'otradinga no making more money mucakala. After the trip you come back and trade and make more money for your trip. So welcome to Konde Villas. We are officially open. My name is Judith Heard, Miss Elite Africa, Miss Environment Africa 2022. Thank you, guys. Ate tuli Munyonyo, awantu wali reachable. Tuli ku tower yakumeka waggulu, tulaba vivo lwonna woolyezo tukubira ng'oli eriggaba tukulaba gwe jangu. Jajja Ekiri, Jajja Ekiri, ogenda ddi ogenda ddi ne Judith Heard? Very soon, era kyekituleese wano. Ate olowooza tuzze ku lumbe? Tuzze kusayininga bamanye we tugenda otambula. Omanyi Babiri. system oyinza otambuza just like that. Olina obooking eri gye tulaga, advance team zigende Hoteri. Hoteri, abantu bamanye nti Entambula, tujja. Airport, ani akukima, ogenda kutula ku ntebe ki, ku Ani nnyonyi, alera ani? Oyagala dirisa, oyagala makati, ebyo byonna Konde Villa baba babyarenjeze bulungi. Otuuka ku airport nga bakugamba welcome. Ani atamanyi Judith Heard ku byokwagala Uganda, okuturepresentinga African wise, abeera mu parks temutafuna mukisa genda, tukubasembereza, osobola omulaba up close n'omukwatako mu ngalo, siki tali strange eri abantu. Nange kwendi okulambuza, tulina ennimi zonna, mu Luzungu, mu Luganda, mu Lukiga, mu Lunyarwanda, mu Lusoga, mu Luganda, mu Lukakwa, mu Lucholikopango. Okitegeera, tugenda tuba nga tukutambuza Uganda, tulabe cultures ez'enjawulo, otegere n'abantu abamu gye babeera. Waliwo abayimbi basita bamwe nga babeera Kalamojja. Pulezidenti wa UMA abeera Serere, olabeyo, tukutwalayo. Konde Villa ejja kukutwalayo all Uganda. Love Uganda, build Uganda, kyetuliko okusinga. And in English, are we ready? Yeah. Allow me to welcome you to Konde Villa. Allow me to welcome you to Konde Villa Forex Trade Academy. Ate namugambye ojja swala mubikolo, ojja swala. Yaguze kakondi kimo. Akajja wali ku mwana abadde atambula. Adi neiculi ate oba okyalinda kyokirala. Okukola amakulu emikolo. Mus-